Ataye minisita omubeezi w'ebyettaka Sam Dr. Sam Mayanja azze okukyaluka kunyo nga kino kisangibwa mu Wakiso awali ettaka erikaanirwa omugagga Dr. Apollo Kaggwa n'abatuuze abamulumiriza okubagobaganya ku ttaka. Ono kati minisita akwasizza akakiiko akalwanyisa enguzi mu maka ag'obwa pulezidenti obuyinza obuzza abantu bano ku ttaka ng'agamba nti kati poliisi yo kirabika bigiremye. Minisito mbezi wibitaka Dr. Sam Mayanja ziye Wakiso konsonga zinkana zitaka utuwa vibanja nomugaga Dr. Apollo kagweli sanga kuchaluka kunyo asosa mkafupo na vio kweli nda muofisi ya radisi Justin Babas akatotesawa namba ulva agenze kutaka jasa za watu singabundi dide okubaza kubibanja biawe mbamdege zangi kisira chibawa wechagwa kedango walizuza nukendo kulima ebiji bisanga vibanja vino choka polisi niba kuata kubaraza katono nsure mukomera. Mama na disinkwe baza kubanga twali tulina abana abali bagende ebweru ne bagamba mama katugere tulime ku bijja byaffe nechi kwewunyisa nti kati buli bana bange bebajja keno olukwanji bayina embuto ennene abakwata n'abasiba nga bazeeka amalala amalala genkugamba yegali kente era zikyaliko wazisiba bategeeza nti ala disimba buzi yabataasa era nga bamulumbojide kulimu bayitamu ne bamusaba okubayamba okubaza ibanja byawe nkwate tusaba mama ne batata batundiza amaka gange genali mwawo mulukiko nwali omukadalitiddwa nga likundiri okuliza ebigenda masiku nsonga zettaka lino tata tulina obulumi naye olwalo lino tusaba ekibanja kyaffe kituddire amazima galabike ekibanja ekyo kyansikirano ombaka wa busiro estimated lupega segona asibika mindu kusita bananyi ttaka naddala mu buganda bibanja bawe ebyapa olwenkalo okutaka zigonjolwe era njagala kukakasa enteekateeka eyo bw'onoogikulemberamu okujja mu paalamenti zejja okusooka ku layini y'abakuwagira abeeka kunyu gavumenti ebasasulira ebyapa ebibawe. Ye aradisi mbabu za kisiza batu zinga bata genda kufa kumulamu kukula nidira abantu ababu lijunga wako kwanyizibwa kubibanja adegezi zanga biyali mitu kufuna lipota ya polisi kongiri yokuza abantu kubibanja biyawe nga pukumi zanga bagenda okudisiwa imu mirembe subira mbanga jemba dewa kiso sisubira mtu omu ye na inza kujia kumulamu aradisi mbabu zijastini garuwa nilo mtu wabu nito. Minisita Mayanja ategeeza ng'ebiragiro bye poliisi beetabisa mu nkola ayambalidde poliisi Wakiso engeri gy'ekuttemu ensonga z'ettaka lino nga lyeragira Dr. Kaggwa akwatibwe ku misango esatu egitakolebwa n'alagira poliisi esazeemu akakalu ke yamuwa addemu akwatibwe atwalibwe mu kkooti. Olwaleero bategeezezza nti ali ku poliisi bondi kaakati ndagira nti poliisi bondi eyo esaziddwamu nsaziza mu kaakati olw'okuba poliisi emirimu egikola mu ngeri agadebe nga lye obuyinza obukuza abantu ku bibanja abukwasizza akakiiko anti corruption unit okuva amaka ga pulezidenti bakikole mu bbanga lya mwezi gumu gwokka State House Anti Corruption Unit ng'ekolumpya ekulemerwa Brigadier General Isoke yakulira ekintu kino era yajja okukola enteekateeka ezojja okukola odale n'okubaza ku bibanja byammwe inanodale mana State House yennyini eya Pulezidenti Museveni kino yekitutte kaakati. Mungeri mwalagidde RDC ne poliisi okujja b'emmundu ne bakanyuma Dr. Kaggwa byasa ku ttaka era poliisi ekwasibwa obuvunaanyizibwa obw'okuuma ettaka lino. Kaakati ekifo kino kiri mu mikono gya poliisi. Poliisi yaba taking over obukuumi bw'ekifo kino kyonna bano bonna abakaggwa balina emmundu bonna bonna babajjeko emmundu zibagibweko. Kyokka Dr. Kaggwa ku bbalaza agataliko nfuufu yamulugunya olengeri Minisita Mayanja gy'akutema ensonga z'ettaka lye. Minisita yakola bubi okutandika okuteeka omuliro mu bantu n'okujja akuzikize. Kizawire yakusakidde gulen ku Bukedde TV.